brunoK ayogedde ku surprise gye bamukoledde bibino ye Faridah Nakazibwe sanyo lyokalyoka yesonga ate ye Brisher kashi Bambi ali mu maziga ye omwana wa Pastor Jackson Senyoga akiguddeko enkwaniriza nate gye baliko mukwano gwange gyonna gyokedde onakolalero yokubanga ate ogikwasaganya kansuubire nti gikutambulira ddala bulungi nnyo mukama Katonda yebale nnyo abankumidde gwe atanaba kubanga otweyungako genda maso ate o subscribing otekeko nako ka notification bello obelengo funa notifications buliwe nteka yo video mpya ate gwe ya subscribing edda tusimira dala dala tojango kwa inayo comment ngenda kusaba mkwano jireke mu comments section video juwe kalaiki ate tweyongereyo intani sene mwala wa Pastor Jackson Senyoge lango nako regular ya chazizo umuami we ye mumaka gaba kadebe video na jibalete doko nako regular na ye esmailo ye jaya koze Bambi mkazi watu ya mletede obuzibu ku social media abana batambuze za kafana nyikola bawo wona buli wamu katuse huku mkuto kwa TikTok katuse ku Facebook kafuse insonga ora smailo ye Bambi ate jaya wade abagenyi be ingesanyo dio limuta abamu ne bagama temunango mwana yafana nila dadala tata we ye na mumalayo bigamba bamufuulidde ddala ekisekerero wali ku mukutu ogwa Facebook sako ne ku TikTok olw'essimayiro ye Bambi era ne bamufuulira ddala okubanga ate abeera ni comfortable ensonga nti Bambi onako regula ate kwabadde kukyala kwe era ng'omuntu yena yina w'anabeera omusanyufu nga aleese emikolo ewaka y'essimayiro gye yawadde abagenyi be naye ate bo abaalabye obufaananyi buno ebaasiza okubanga ate bajjamu akafaananyi kamu bwe kati ne bakatambuza social media yonna yonna emabali ye brunoK onako regula waliwa mauli la gaba diga tambula mbu Faridah Nakazibwe ya mukoledde surprise era na mutelako kubugambo bola bau kubaluni mbu brunoK wango mbuati era wantu boba adebalo wazante munange Faridah Nakazibwe ye ya mukoledde surprise yo kubanga tachisangi kasangi kamunange nenga ate Bambi brunoK ya vude ya tena yogele Ekituffu irono ya gamiti fanwe omu amwagala enyo gwatamanyi na ku manya ye yamukoledde surprise eyo eranga yayitidde mu mukyala manyizo anga hopo shifa ene bamutuzako surprise ye eyo Bambi nenga yabadde takisubira ola abo bonna abadde balowooza mbu Faridah Nakazibwe yamukoledde surprise ate munange sibituufu waliwo omuntu omulala eyakoledde brunoK surprise olw'okumusiima byonna byakola saako n'okulaga omukwano gwe ejjali nti amwagala nnyo nga fani we yesi mu bintu bino ate ebyomukwano naye okulaga nti munange amwagala nnyonnyo ddala nga selebu we naye nga ate si Faridah Nakazibwe eyamukoledde surprise ye kadama waffe amanyiddwa nga Brisher kashi omwagalo w'abangi bannange omwezi guno ogwa bukyanga omwaka gutandika mukazi watu atandise n'ebizibu ebyamaanyi ennyo ddala era tujjukire nti at first boyfriend we yasooka okubanga ate amukyawa awo nno amaziga n'agakaaba so ng'ate era omulundi ogwaddako bafanzi ne bamugamba Brisher wandibadde okomawo mu kiyumba ate n'oddamu n'opambana buto Bambi mukazi watu n'atunyonyola ensonga lwaki tasobola kubanga ate akomawo mu kiyumba ate era mu ngeri emu waliwo eyavuddeyo omuwala TikToker amanyiddwa nga Donasia omuwala we bamuwako obutwa olw'okwogera ebyakalebule ku bantu naye ate yavuddeyo munnange n'avuma maama wa Brisher n'alyoka agamba nti Brisher kasi kyana kya malaya meaning nti yavumye maama wa Brisher malaya naye ng'ate omuntu yenna ategeera tosobola kuvaayo ku midiya n'odda ku maama w'oli hata n'omuvuma malaya kwegamba omuwala ono ye talina gw'atya omuwala amanyiddwa nga Donasia mume n'abalabe ka video ko ate gwe atanaba kubanga ate okalaba ngenda kubanga nkakuterako at the end of this video obeere nga ate omuwuliriza ebigambo byeyogedde nenga Bambi Brisher ye yeetaagira ddala essaala olw'ensonga nti mukazi watu bukyanga omwaka guno gutandika ate tegumubeeredde bulungi wadde bizibu byokka byasanga ngenda kubanga ate nkulekerako ka video k'omuwala oyo eyamuvumi embu maama we malaya ate gwe kennyini omuwulirize nga ayogedde wabula nze kamba sibulira wano ba mikwano he tusinkana ate mu video nabeerezeeko mbagala nnyo bye bye mwe kati kambuzeeko ng'omusibu buba otunuulira lifestyle ya Brisher kash ayina ekirooto ekyokukyusa obulamu bwa maama we ye nga firinga ajijewa nga yakulira mu mwala ffe abamu twagala bakadde baffe kubanga however poor they were be bakanga na ffe
Kuba mama bafwe batubikanga ngomesi zaabwe ate balinga bagumikiriza ate tukuze tubalaba na bakitaafwe. Naye kati Brisher wakuze n'atuuka wabasajja be yakalaba ne mama we tubala. Kati ajaba feeling like seriously. Ayao, chana cha malaya. Banange muleme nnyo kutusibako Brisher cash. Brisher cash ekintu kiri kimu mukubirize mama we amuzaala amusabire. Ateko omwana we muduwa, atuzo omwana we wansi, otherwise yeyo nono omwana we. Kubanga mama talina kiddako era n'omwana talina kiddako. Munna Uganda oli bweru oba oli Uganda nga wandi ataze okuzimba naye ng'onoonyeza kampani ezikubuze kamba njulire aba Invention Plus Group. Nga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola plani y'ennyumba ne bagizimba nga eri ku mutindo bakola enzigi n'amadinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abeetaze bakubire ku namba z'essimu ezo wammanga tojja.